Box TV. Muli mutia banafe awe kumide kuna 24 FM olunaku olwalero. Olwalero nzeno mwa milila tibu muonge. Ensanji zino, bayogera mbusto wa super lightweight, mugwanga Uganda. Tusobola kubusa maso mwa milila tibu muonge. Ono ya zalba lukumurenda chenda musamfu, ngaweza ejobu kulu abidi mukaga. Yatandika ebikonde ya professional umwaka mkumibili kumina muenda. Nga fighti ye ya soka, ya jizanya inakuzo mweza abidi mubili, omwezi ogoku satu. Weyadi atunga ni Kenneth Kaunda, waliku MTN Ale na Edu Gogo. Jia sobola okumume gamraundizo na omunana. Nga sawa zino alimunuwa na mukaga nga zona azu wangu de. Ngezimu kunuwa neza singo mutu nda mubantu lulwana luya tunka no muna kina George Owino. Nga luno wali wali ku club obligato ngonu ya muku wa raundizo na omunana ziyalwana. Wabula nga latibu muonge alwanye enwana nyingi nyo okuli olwaserwa Dasadam Kenneth Kaunda Emmanuel nendala nyingi nyo ngenakuza omwezi 10 omwezi ogwokusatu agenda kubanga damiguwa nga tunka ne Albano Clementi okuva mugwanga erya Tanzania ngulwana luno lutumidwa Africa Boxing Union Championship tekedwa banafe aba Big Strikers Promotion nakuza omwezi nga 10 ndi solid nyo baganda bange sizikizanga si umulanga okitegedde badenga manyi nenge bintu biri mu cover. So, nakuzo mwezi nga 10 nazanya bikonde bimutalabangako mujemele ku bikonde ebinyuma ati bimutalabangako ku mulundi guno. So emyaka jejo twali kulanga kula nakuzo mwezi nga 10 kuba kubo mu Tanzania mba kuye nete bawulira simanyi lwaki. So badde saba ku mulundi guno ne mukuba twadamu kuno tulaba Tanzania okitegele East African Community fetu jitwala. So twaga kutwala Afrika yonna. So nakuzo mwezi nga 10 ndikali mujano ku obligato mwezi ogwo kusatu teli kulanga kulala. So never saba kagaba ngaba mbele demu company yange Great Strikers mgaga wange JP Crispy Narabox TV Narabox TV.